Ligi ya matendekero aga waggulu eya University League ezemu okuzannyibwa olunaku olwaleero n'omupiira wakati wa Nkumba University ng'ettunkana University of Kisubi. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga Nkumba yeguwangudde goolo bbiri ku bwereere eziteebeddwa Biko Bage ne Anthony William. Twogeddeko n'abatendesi ba ttiimu zino ne batubuulira omupiira guno nga bwe gutambudde. Omupiira tuguwangudde goolo bbiri ku zero, twagenda Ekisubi ne tuguwangulemu zero, kitegeeza nti ttiimu emu tugisoloozezzaako obubonero mukaaga. Ekyo kitwali twagala. Singa tubadde ffe tuwangudde kyandibadde kiri mu mikono gyaffe okuva mu kibinja, so ndowooza omwaka gwaffe gwogulabika gukomye mu bibinja. Ate ttiimu y'abayizi eyakiikirira Uganda mu mpaka z'amasomero ez'ensi yonna ezibadde Bufalansa ekomyewo mu ggwanga oluvannyuma lw'okuwangula emidaali 7 mu mpaka zino. Emidaali gino giwanguddwa Victor Cherotich eyawangudde emidaali 2 ogwa feeza n'ogw'ekikomo, Daphin Cherimo eyawangudde ogw'ekikomo, Lois Chekwemoi ne Maureen Chebet abawangudde zaabu n'abalala. We thank God that we also tried so hard and we are number 18 in the whole world. And the whole world has felt Uganda. In Africa we are number 2 and that talks volumes. This is a very commendable program of development of sports in the country, and I want to salute the leadership of Uganda Secular Schools Association. Uganda mu mpaka zino yakiikiriddwa mu mizannyo 5 nga kuliko table tennis, okuwuga, badminton n'ensero. Ago genkujjidde.